Kyagulanyi mu mbeera etaategeerekese ekiro yakyusizza wooteeri mwe yabadde asula emanyiddwa nga Pad Hotel mu Mbalala n'adda mu wooteeri ya Mbalala Grand Hotel mu kibuga wakati. Wadde nga kino ekyokukyusa we yasuze yakikoze mu kasirise, abantu balinga ababadde babbiddwako ng'era bwe baakoze eggulo okukeera Kyagulanyi we yasuze, olwaleero omudigido gwongeddwamu ebisoko. Ne Kyagulanyi nga tannatandika lugendo asazeewo asooka ajje abawuubireko. Bw'atyo oluvannyuma yessizza mu ddene ng'akozesa oluguudo olubulemba n'adda ku Garage Street okumpi n'Embalala Central Market. Abawagizi be basazeewo bamwegatteko nga n'abo abatagenze naye basigadde bajaganya. Obwedda buli waayita aleka asannyalazzaawo. Waliwo n'abo abalabiddwa nga bava ku mirimu gyabwe bajje bamwerolereko. Ku nkulungo y'ekibuga Mbalala, poliisi ebadde yataddewo mmotoka yaayo ng'emutangira okuyita mu kibuga wakati, wabula olw'obungi bw'abantu esigadde terina kyakkola. Kyagulanyi bw'atyo atuuse ku kisaawe kya Mbalala High School wakubye olukuŋŋaana lwe olusoose. Eno asanze baamulindiridde dda era bamwaniririzza mu mizira. Wabula Kyagulanyi asoose kulemera mu mmotoka ye ng'oluvannyuma akozesezza emmotoka endala n'asooka ava mu kifo kino nga tewali ategedde. Nga tutambula naye ate atuuse mu maaso n'akyusa okudda ku lukuŋŋaana. Bano olumulabyeko bakubye enduulu ey'oluleekereeke. Kuno kwe bagasse ennyimba z'ekitundu kyabwe. Kyagulanyi ennyimba zino zimukutta omugamba era n'asituka ne bannakibiina okunyeenya ku galiba enjole. Kyagulanyi mu kwogera kwe yeebazizza abantu b'omu Mbalala abaswazizza abo ababadde bagezaako okubasigamu omutima gw'okubalemesa okulaga obuwagizi bwabwe. Batuteera batabayaayo amanda babawaza oda batuteere baturumba nga poliisi eri kuba protectinga. Bayenda ne benda okusiga ekishanyi kibi. Baenda okusiga ekishani ngo abanyankore tibakwenda agandi mahanga agali mu Uganda konkerizo bamwabashwaza mwebare munonga. Eri abavubuka abasabye okukimanya nti bwe basalawo okusitukiramu basobola okukyusa eggwanga. Oluguudo lubi, ennyumba mbi, amasomero mabi, amalwaliro mabi, obwavu buluma abantu ate nga kiri everywhere n'ekiruula gye kiri. Naye bwe bakikuteekamu tyokyawe abantu abatali ba tribal, that is the only way basobola okufuga. Ekyo bakikolanga ne mu slave trade bagange temuwulira bubi abantu b'omwankole. Alumbye akulira akakiiko k'ebyokulonda Simon Byabakama okwefuula kyesirikidde ku ffujjo eri abakoleddwako ekiruhura. Bwe nali Karamoja n'engenda n'engula kasooli ku kkubo, Byabakama yavaayo n'ayomba. Bobi Wine lwaki ogulagula kasooli ku kkubo okyakalanya abantu ate nga bagenze kunoonya bululu. Byabakama ali silent, tanayogera ku bantu bazze ne batulumba nga bambadde t-shirt za yellow ne bajja ne batukuba. Why? Kubanga ali compromise. Mr. Byabakama, Uganda is more united than you think. Kyagulanyi abo abali mu buyinza abategeezezza nti bwe baba beesiga nti balina ettaffaali lye batadde ku ggwanga mu myaka gye bamaze mu bukulembeze 4 baleke abantu beesalirewo. Manyi babamalamu amaanyi nti temulonda. Babalowozesa nti bagenda kubuka obululu naye bwe tuvaayo nga tuli bangi nga bwe tuvuddeyo bannange bano abasajja bajja tutya.
njagala babulira tebabatiisatiisa. Ono agamba nti abo abakola ebikolobera abava mu kitundu kino babikola nga bantu ssekinnoomu. Ebikyamu babikola mu linnya lyammwe basobole okubakyayisa. Ng'abewaffe erinnya ebikyamu babikola mu linnya lyaffe bageze kutukyayisa. But we who want unity are the majority. Bw'ati abasabye bamuwe omukisa bamwegatteko eggwanga lino balizze ku mulamwa kwe lirina okutambulira. Generation ekifaananyi kye mulase kyekino ekifaananyi n'abaana b'e Busoga kye batulaga, n'abaana b'e Lango kye batulaga, n'abaana b'e Karamoja kye batulaga. This is Uganda. This is a new Uganda. You are the new Uganda. Muteera omulangalo basibo ne banyabo. Oluvannyuma yessizza mu ddene okwolekera olukuŋŋaana lwe olwokubiri ebuzibwera mu kibuga Mbalala olutasobose olwa poliisi okubazingirako wakati mu kkubo. Kyagulanyi olunaku olw'enkya wakubeera mu bitundu by'e Lwampala n'Entuŋŋamo gy'akalambidde nti waakugendayo yonna nga poliisi kyekole eyagala kugezaako kumulemesa okutuusa obubaka bw'enkyukakyuka ku bantu. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Mbalala.